Yes. Mukaifu okutumbula empereza n'entamuza y'emirimu mu bitongole by'Obwakabaka. Katikkiro Charles Peter Mayiga buli mwaka alambula ebitongole by'Obwakabaka ebisoba mu 10 okumanya engeri gye bitambuzaamu emirimu n'okusomozebwa kw'ebiyitamu kusalirwa amagezi. Bwatyo Kamalabyonna Charles Peter Mayiga ng'alumu ne Minisita w'Ettaka n'Ebizimbe Oweekitiibwa David Mpanga, saako Minisita abagenyi ne Kabineeti Oweekitiibwa Noah Kiyimba, bakedde kulamula kitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka lye Buganda Land Board okulaba emirimu bwe gitambula era aniriziddwa abaddukanya ekitongole kino. Omu mbuga agenze butereevu onasinkana n'abakulembera ekitongole ki Buganda Land Board, enteekateeka etakkiriziddwa mu bannamawulire. Oluvannyuma lw'ensinkano, alambudde abaweereza mu kitongole kino obedda basanga mu makakkalabizo gaabwe. Yateekawo emmotoka eringa ekyali mbi ate bwe yalungiwa ekyo yakiteeka. Waliteekawo ewedde. Ekyakola nyinamu omusalenyi naye kitambula era tuli mu mbeera ey'okutereeza. Obugenyi buliwo bumpadde ntegeere ky'osanyusa okulaba. Bw'avudde wanasinkanya abaweereza ba Kabaka abaweereza mu kitongole kino n'ayogerako gye bali. Mu kwogera kwe, Katikkiro Mayiga asekeredde abalabe ba Buganda abatambuza endowooza ey'ekito nti Kabaka talina bwannannyini ku ttaka, n'asaba abantu ba Kabaka n'ekitongole kya Kabaka ki Buganda Land Board okukuuma ettaka lya Ssaabasajja Kabaka. Buganda erina ssemasonga ttaano. Ssemasonga ey'okusatu kwe kuuma ettaka n'ensalo za Buganda. Ate ffe tetwogera ku ttaka mu ngeri ya katinko, ettaka lya nkizo mu Buganda olw'ennono zaffe. Owemmamba ava Buwaya mu Busiro, ebuwaya mutala, ow'omutima ava Bbaale. Bagamba nti oyambalira enkanga ng'asula ebbaale, oluka ennyanja n'enkanga, tuli eri ku nnyanja tuli balunnyanja. Ogwo mutala, tetubyogezaako eby'ettaka kajanja ng'abamu bwe balowooza. Mukuumaddamula akubiriza abantu ba Kabaka okutereeza obusenze bwabwe nti enkaana ku ttaka lwezijja okukendeera. Era nkubiriza abantu mu Buganda beewandiise eri bannannyini ttaka, bategere nti bannannyini ttaka. Abaagala okugenda okwegula bagende beegule. Abaagala okugenda okufuna lease bagende bafune lease. Abasigadde nga baabibanja basasule obusuulu. Omu mbuga akalaatidde abaweereza mu Buganda Land Board okuweereza abantu ba Kabaka mu bwenkanya kubanga balina okusomozebwa kungi. Nfuna ebbaluwa nnyingi nnyo mu wiiki, naye nsangamu ebbaluwa ekwata ku by'ettaka. Nyine ettaka lyange egindi, nyine ettaka lyange ewo. Ate oluusi nga ze bawandiise waliyo amatabi ag'enjawulo. Abantu mubaanukule ku bibaluma, mubannyonnyole ebituufu. Katikkiro asabye abaweereza mu bitongole by'Obwakabaka okuwangana amagezi ku ngeri gye bayinza okweyambisa enteekateeka z'Obwakabaka beekulaakulanye. Mumanye ebifa mu bitongole ebirala. Toyinza kukola kukozi nti nkola Buganda Land Board, tolina kinala kyonna ky'omanyi kikwata ku Bwakabaka. Bannaffe. Minisita w'Ettaka n'Ebizimbe Oweekitiibwa David Mpanga ajjukiza abaweereza mu kitongole kino okubeera ekyokulabirako eri ensi. Buganda Land Board omuntu abeera omumwe mwennyini, njagala tubeere nga ffe ffennyini ffe tumukwatako. Balekeraawo okutusongangamu olunwe aba Buganda Land Board, aba Buganda Land Board. Amyuka ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'ekitongole ki Buganda Land Board, omukungu Enno Kigundu, yeeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'okusimanamu obwami. Ssebo, twebaza nnyo ffe abakiika ku lukiiko olwa board Ssaabasajja Kabaka okusiima n'atukkiriza tusobole okubeera nga tuweereza board ya Buganda Land Board. Tukwebaza Oweekitiibwa okulaba nga naawe Oweekitiibwa oli muvumu, Oweekitiibwa oyimiridde okulaba nga ensonga ezitambula mu ggwanga wano n'ebyogera ate buli w'ovaayo ffe ne tulina n'ogamba nti agenda kwogera ki, naffe ne tusinza ne tugamba okutyo kati naffe ne tugumira omwo. Osiano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.